wawawa uwe kuate akali ya bachala okuganja omuchala yagala okuganja mumakago ngo yagala kuba muganzi eribawo ngo yagala kuba muganzi modonia mono ne ku mulimu ngo yagala okuba omuganzi uwe kuate akali ya bachala mugana wange mkutandikira ddala amanya ne doboz bampita Dr. Kansi walirodede mumagezi the bedroom teacher mugana wange Bobango olimpya ku channel yange eno okusabu subscribing channel yange eno era bwebange kunyumidde nkuwonja galoji w'ekigalo mukutandikira ddala tugenda kusoma eddagala ly'okuganja abantu bangi si baganze mu maka gaabwe omusajja apani sente omukazi n'akaapa ekizibu n'agamba gamazima darling one kibebi kyange gamazima nina ekizibu kino kyanviiri oba kino na kino n'agamba siina sente niwayite banga tono ate munewe oba mukwano gwe oba oluganda lwe naamukubira essimu naamugamba gamazima utatagundi mbadde njagala yo miliyoni emu omusajja yagamba era ina sente nakwata miliyoni emu ate najuwa owe bali gwe nakuleka mu nyumba kitegeeza tuli muganzi so tutetenkanya obufumbo bwaffe tubeere baganzi mu maka gaffe bagamba ekigundi ekiyungu kikwokya bwomu omuka we gubimba gwafumba gukwokya bwomu oba ogufiringa bwomu so tutetenkanye tulabenga tujjanje baba babaffe babenga batwagala oba tomuloze naye oba omuleetedde okubeera ng'omujjanjaba ekirwadde ekimulumu okubeera nga takulabawo mukutandikira ddala ngenda kusaba ofuna akakalaamu bw'omala ofuna akakalaamu ofune n'ekitabo ogenda funa akali abakyala bw'omala ofuna akali abakyala ofune lulimi lumu bw'omala ofuna lulimi lumu ofuna akawulira bw'omala bifuna bifuule ensaano bw'omala bifuule ensaano muganda wange ne kabba mutima ngu mugasseemu bw'omala bifuule ensaano nkusaba buli w'obeera ng'ofumbye emmere yo nga gamazima ofumbye emmere yo munva teekamu eddagala lino ogambe njagala nze gundi njagala ndye obuyinza mu maka gano era njagala ndye okwefuga mu maka gano era njagala mbeere nga nze omusajja gwawulirizaamu era nga nze nkulira amaka gano oba nfunye bulungi nga bba wange nze gwasooka okwebuuzaako ng'era bba wange gwe nze gwasooka okuwuliriza ngera ba wange nze gwasooka okugamba tukoze tutya oba nfunye bulungi nga ne kyensaba akimpeerawo abakazi bangi musaba ebintu omusajja n'agaano bbikuwa omugambe sikuloze naye neddiza buyinza mu maka gano era njagala ompulirizenga njagala tusenga kimu n'omusa osobola okugugattamu omusajja mubeere nga muteeseganya omukwano okuwangaala muyina kubeera nga gamazima musa kimu omukwano okuwangaala muyina kubeera nga muteesa kimu omukwano okuwangaala muyina okuba nga mwewe ekitiibwa omu wabeera nga ayina amampapagaliki omukwano tegusobola kuwangaala muganda wange biteekako emirundi mukaaga zenna ku mukaaga ez'enjawulo ojja kulaba ng'omusajja atandise okudda mu layini nkujjukiza ntunda eddagala ly'amazzi g'ekyala amazzi g'ekyala nabagamba zibe ennaku bbiri ng'esammulanga munyarwanda liseereza terikaliza liwoomya n'okubugumya lirwanyisa ndwadde za infection ziryongeza apetite ku mukazi ne woba okola masturbation likuwongeramu era ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja maanyi g'ekisajja ntunda muzina kyalo ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi kafulu era ekyokulala muganda wange ntunda ebizugo ebyerusa ebizugo ebijjako obugalo obwakoona buno bwo buno obugalo bwo nga bwakoona nga bulinga ng'obukutte manda bwedaaka nakozi amavivi ga bulaaka emigundi amaaso ga wano wansi amaaso ga bulaka gakuba ekipaapa gamazima kyennamakulu akyakuba amaaso gakusiiraka oyira ako nkatunda akabalansi ng'olususu ntunda ekizigo ekyerusa ntunda ekizigo ekyannakyo ekijjako buli ndwadde ya lususu ku dduniya ya mukama n'ofuuka kibebi ekito ntunda eddagala ly'okuweebwa ntunda eddagala muganda wange erikomyawo omwagalwawo yakukyawa ng'owuliro kyamwagala ntunda muganda wange eddagala erikuleetera okufuna omukazi omulala era nga guweesalirawo ntunda eddagala erisika ebigaaga ntunda eddagala erigezza akabina muganda wange ntunda eddagala eritereza ebbeere eryeryagwa ntunda muganda wange eddagala erijjako mugaba ntunda ebizigo ebitereza olususu era tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe n'eddagala ly'omukisa butakuzinira bwereere bantu bangi babazinira bwereere